Njagadde nate okubakulisaayo ekyemisana nkulikireyo ddala bakyala abatugabudde mwebale ddala omulimu omulungi. Tukomewo nate tudde ku kigambo kya Mukama session ey'olweggulo tweyongere okuyiga n'okutegeera nga tutandikira wali bwe twakomye ku makyawo. Wabadde ekibuuzo ekigamba nti amakanisa gonna agali mu nsi kituufu gagenda ku mbaga y'omwana gw'endiga. Twakisanze nti Bayibuli egamba eyigiriza nti ekkanisa egenda eryetya eryemu. Oba okikiriza oba tokikiriza, oba oli wano oba oli online ng'osoma ng'obuuza ekibuuzo, is that true? Only one church? That is the fact. Nti ekkanisa Mukama gy'ategese, ekkanisa Mukama gy'asuubira eryemu. Era bwe yali ku nsi kuno yaga nti naye abantu abalala bangi nnyo naye nga bali mu bisibo ebiki ebirala mu madundiro amalala gye balundira endu bali eyo naye baliwulira eddoboozi lyange ne bakola ki? Ne bajja ne bavaayo ne balyoka bayingira mu kisibo kitya ekyange ekimu ne kifuuka ekisibo kimu n'omusumba waakyo ng'ali atya? Ng'ali omu mu bwakabaka butya bumu. Twabadde eyo ku makya nga tunoonyereza kubanga Bayibuli yabadde etugambye nti eriyo abaagalwa babiri netulaga omu kiki kyakola ate netulaga omulala kyakola nga practically nga abantu abo abaagalwa babiri, omu Yesu Kristo ate omulala ani? Omulala Paapa. Oluusi twagala okukyogerako mpolampola kwegamba abantu tebatukyawa tukyaziza abagenyi baffe katuleme okubyogerako nnyo bannange ate munnange tujja kubanyiiza. Naye Pawulo agamba nti okutuusa omwana w'okubula ng'akoze eki? Amaze ate n'obikula otya ate nga bwogalabu twaja bannange mubikuleko katonotono. No, it is not time to cover up. Eriyo secrets nyingi eziri eyo that must be revealed to the general public. Abantu bateekwa okutegeera bamanye. Nammwe abali mu kanisa mutegeere mumanye kiki ekyo kye mwakkiriza. Munyweza oba mukite oba bwemula nti mulaba nti tekikola ki tekibagasa kibamala. Why should you hold on something that is not valuable? Ante singa tumanya who we are ne tutegeera Mukama kye yatuwa ne tutegeera how great he is and how great we are before him, then we would value who we are. Na ati twandyeyisiza ng'ekyo kikola ki ng'ekyo kye tuli naye tutya twogera nga tutya ne tubuulira nga tutya because we do not know who we are. Naye ng'ekyabo kyatugambe omwagalo wange ali omu, he is only one, the chosen one. Bayibuli si bweyagambye? Kaakati mu kwogera kwange nagambye nti bannange si ekyo omuntu kyeyeyogerako oba ekkanisa kyeyeyogerako. That doesn't matter. Muyinza okuyimirirawo ne mweyogerako tuli balungi betuti tusomesa bulungi tuli bagagga. That doesn't mean a thing. No. Ekitegeeza ekirimu amagezi kyekyo singa mbikudde Bayibuli nja kukulaba. If I can see you here, nga Bible ekwogerako, then you are so great. Are we together? Yeah. Kaakati munnange amakanisa twagambye nti mangi nnyo ng'ekkanisa emaze emyaka
biri mu lukaaga mu ddungu waliwo amakanisa agaali gakula nze gyembadde e Uganda nga nkola omulimu gw'okubuulira ogw'obusumba olina gy'ogenda n'oteekawo effort n'otandika okubuulira abantu tebayinye ne bababuze naye mmwe oba ddala mwe mulowooza nti mulina amazima mutegeera ye mwali luddawa bano bagenda okujja ne bazimba amakanisa ne bakola bino weyaweyayo oba mwe mulina ekituufu nga tebategeera twamala emyaka endeka 1206 tuli luddawa wekwese oli eyali atutta n'atumalawo n'atutugumbula nga yeeraga nti ki nze kanisa abantu bategeera nti ekyo kyekyo kumbe amazima gasigadde mabega. Now it is time to reveal kiseera kyakulaga mazima mu makanisa ago gonna ageeraga nti matuufu. Jjukira, njagala ojjukire nti nze okubeera wano n'okwogera sindi wano kwogera ku makanisa. It is not important. No, what is important is to talk and speak and preach about the word of God. The word of God. Amakanisa, those are just mere names. Oyinza okweta n'erinnya lyonna, Church of God, Church of Satan, Church of Mormon, Church of Gomanyi. The name doesn't matter. What matters is what relationship you have with Jesus Christ. Erinya bunya nti erinya Seventh Day is a good name. Naye singa obadde tolina relationship ne Katonda oliba terikola ki? Terimala, terikola, terina mugaso. Now let us move on now. Kakati ne tulaba nti eriyo abeeyogerako twakyogereko ne tukolako emphasize this. Ekyokulabirako abasiraamu bagenda ne boogera balungi nnyo Nabbi Muhammad ow'ekitiibwa waswala wasalam kale ne bamwogerako nga bwali omulungi ekanisa yaabwe ng'ekigambo kyava mu ggulu mwebala okwogera naye singa mbikudde mu bayibuli yange nengenda mu kubikulirwa 9 eŋŋamba nti obusiraamu abukulembedde ye enjo yakola ki eyagwa malayika yava mu ggulu kyayogera ku busiraamu n'agamba nti abukulembedde ye malayika gwe baagoba luddawa kakati oyo yani si Lucifer wadde oyogedde by'oyagala essuula y'omwenda eya Revelation eyogera ku busiraamu. That's all. Kakati noddaawo n'osanga abakatoliki nabo ne beeyogerako nga bwe bali abalungi naye bayibuli egambye etya nti ensolo neewa entebe yaayo obuki ensolo yeeruwa sitaani muwulira nti ensolo neewa obuyinza bwayo the beast yawa obuyinza no the dragon the dragon ensolo yawa obuyinza the beast ogusota says that's right ogusota kwegamba nti obuyinza obwo omusajja oyo bwalina bayibuli negamba nti atudde ku ntebe yaki sitaani kwakola ki kwatuula. Kakati woba oyagala kweyogerako weeyogereko naye eyo bayibuli kyegamba nti obukatuliki kwe butudde sitaani omuwanvu olyo wennyine eyava mu ggulu n'asuulibwa ku nsi kwakola ki kwatuula. Kwegamba bano bakola ebibakola byonna nga babikolera ani? Babikolera sitaani. Nga kubikulirwa nga bwegamba mu 9 nti obusiraamu abufuga eyabusaawo malayika yakola ki? Kakati malayika oyo eyagwa n'ava mu ggulu y'omu yoyo entebe yaki? Entebe ya sitaani. So they do the same thing. Era singa obatulira bali babeera ku Rosary n'omusiraamu oli omulabi talina Rosary ye abeera agisoma, and in the future not very many years to come they are going to unite and be one church, one person. Kakati ku Protestant mungu mwema biki nga bwe mugamanyi Church of England, Church of Uganda, Church of Kenya, Church of Tanzania, Pentecost, bonna boogereko bakanywa Miracle Center boogereko bonna the Protestants. Bible ne boogerako. Oli singa ojjukire bulungi. Oli kugamba nti atuula ku ntebe watuula sitaani wakola ki? Watuula. Nti omwo temuli mazima gonna kubikulirwa 12 kubikulirwa 13. Yebogerako siri boogera kakati katugende bano Protestant ababuli kika abasuka mu bitano. There are over 500 Protestant churches. Ekanisa Katonda abogerako atya Revelation 17 nendaba nalaba atya abaana bano bawala bangi nnyo ng'eyabazaala bafaanana oyo yabakola ki? Yabazaala nga bazaalibwa ani? Malaaya eyava kwali ku Katonda.
kakati it is not what you are speaking about yourself. Kakati nempulirizayo bulungi nnyo nengera mu Bible tubale tunoonya nosanga aba Seventh Day aboogera ne boogera kino tukwata amateeka tukola bino tubatizibwa mu mazzi tukumasabira olunaku lw'omusanvu nange ne mbagamba nti musirike nsooke noonye Bible kyebakola ki kyeboogerako ngenda okulaba Bible ng'eyogera gwe owange ali atya ali omu oyo eyava mu great disappointment 1844 n'afuna disappointment nti sajja naye n'asigalira ku mazima nga bali bamuvuma ng'abantu bavuma n'agamba nti nze wadde ndi mutono I want to stay on the truth and the truth alone. Bible negamba nti gwe wange you are mine. Bible neryoka eyongerako nti oli wange nnyo kubanga you are my willing people. Kubanga mwagala you want. Kakati nga tuvudde ku ekyo kyatugambye nti you are my willing people. Bible netulaga bwe tukomye wali ku makya Bible netulaga nti nga sinaba kwetegeka nga sinaba nakutegeera neesanga nga nfuuse ng'ebigaali byani ng'ebigaali bya Aminadabu. Ebigaali byani bya Aminadabu. Kakati mulizako katonotono katugende mu First Kings Bassekabaka ekisooka si kyekyo naye nga tetunagendeyo katugende mu Chronicles eby'omumirembe ekisooka katusooka awo olunyiro olw'omukaaga 16 ne First Chronicles essula 15 olw'11 omusajja Aminadabu uliza bulungi Dawudi yamusaba n'amugamba nti kubanga emyaka ze tumaze nga tulwana nga tuli mu ntalo abanyazi ne bajja ne batwala essanduuko ate ne bagizaawo ate bino ate biri n'amugamba nti nkusaba essanduuko ya Mukama okutegeera amateeka agalimu n'ekitiibwa kya Katonda n'emikolo gikwatagana ne yeekaalu entukuvu ey'omu ggulu n'ey'oku nsi biringa ebitategeerekeka bulungi biweddemu ekitiibwa birimu enzikiza abantu tebabitegeera essanduuko tetambula bulungi essanduuko eri mu kunyagibwa abantu n'okutegeera eri mu ssanduuko tebabitegeera n'agamba nti gwe nkuyise Abinadabu jangu nkuwadde obwa minisita ng'okola omulimu gutya gumu gwokka bwe guti okuzza ekitiibwa ky'essanduuko yaani ya Mukama to restore the dignity and the values and the importance of the Ark of the Covenant of God. Otulia n'amugamba nti ogwo omulimu gwokka gwe nkoze eki gwe nkuwadde. Wuliriza, Aminadabu yali type of the remnant church. Amen. Are you listening to me? Amen. Yeah. Aminadabu was a type of the SDA remnant church. Ng'omulimu gwayo is to restore oluvannyuma lw'emyaka 226 ng'amateeka ga Katonda tegalina mugaso ku nsi. Katonda n'alyoka asitula ekkanisa n'agamba nti I have restored you, I have given you a ministry. Temukola kintu kyonna okuggyako to bring glory again and restore the 10 commandments. Amen. N'endyoka nfuuka nga sinaba kwetegeka nga ninda bulinzi nga ndowooza tajja gwe nali ninda naye nga ndi awo nga nfuseeko amafuta n'angamba omulimu gwo gwa kurestoringa kuzza bujja okutegeera mu nsi amateeka gaani amateeka ga Katonda. N'olwekyo the bride oba obusevensidde abasevensidde kyetukola from 1844 teri kanisa yonna mu nsi gyogereko bwogimanyi esitula amateeka ga Katonda nesitula obwakabaka bwa Katonda nesitula omulimu gwa Kristo kiki kyakola mu ggulu gyogereko bwogimanyi. You won't find any except this one. Eyinza okubeera ntono eyinza okubeera nnyavu bayinza okubeera batono nnyo abantu but we will understand that. We will understand that. Nafuuka the chariots of Aminadabu zaali zakukola ki conveyor belt of the ark of the covenant. Ng'omulimu gwa chariots zino gwali gwakuteekako essanduuko ya Mukama n'eryoka etambula nga bagiriko bakola mulimu gwa kutambuza ssanduuko ya Mukama kulaba nti amateeka ga Katonda gasubaamu ekitiibwa gategeerekeka. Now the three angels message ebalowa gye twalabe invitation gye twalabe it is to do nothing else.
The three ambiguous message. Emphasis yayo kugamba nti bannange, behold, mutegeere, mujjukire, mulabe nti awasa omugole ajja, mutye Katonda, mumuwe ekiki ekitiibwa, kubanga ekiseera ky'okusala omuki kikoze eki. That is our message, nothing else. The time of the judgment has come. Mutye Mukama, mumuwe ekiki ekitiibwa, mukume amaki amateeka ge. That is the job, that is the work of the Seventh-day Adventist Church. Kakati tutambudde tuvudde mu lunyiriri olwa 12, I think, chapter 6. Kakati tugenze mu lunyiriri olwa 13. Naye njagadde mulabe nti bano bakabona ab'oku nsi nga batambuza ki essanduuko ya Mukama. Mu kutambuza essanduuko ya Mukama omuli amateeka 10, omuli ekitiibwa kya Katonda, the Shekinah of God, ekitiibwa kya Katonda ekiri ku ssanduuko nga kiraga his presence among his people. Nja kubeeramu mmwe namwe nga muli mutya. Omusajja kabona eyali asinga obukulu, mu nkofiira ye mwalimu ekigambo Nazza. Nja kusaba kabona ono ayimirire, kabona wa kabona oyo yabadde wa kabona asumba bakabona. Ng'ekigambo ekyo Nazza kyolaba twakyogerako nnyo nga kiraga the holiness unto the Lord. Obutuukirivu eri ani? N'ekkanisa ya Katonda bw'emala okuwasibwa Kristo erinnya lyayo lifuuka litya? The holiness. Nazza nalyo era lifuuka Nazza, the holiness unto the Lord. Ng'omusajja oyo oba kabona oyo yalina okwambala enkufiira eyo ng'alaga nti abantu bonna bano abali kuno tebaliiko omusango kubanga nyimiriddewo ku lwabwe. Ng'okugenda okukola omukolo guno ogw'okuyimirira olw'abantu ng'alina okwetika ebibi by'abantu, ng'atwala omusaayi gw'endiga n'agita n'agiwayo ng'ekiweebwayo, n'atangirira ebibi bye, n'alyoka ayingira mu yeekaalu ya Katonda atangirire ebibi by'abaki by'abantu. Ng'ebibi by'abantu bonna biri kwona omusajja, the high priest Aaron. Abantu bonna bye baakolanga, abasajja abafumbo n'abatali bafumbo, abakyala abato abakulu bonna, nga buli kibi kye bakola ani akyekise? Kabona ono, kubanga aliko ekigambo ki Nazza. Nga Katonda tatunulira bantu bano abali mu nsi mu kyalo mu Isirayiri, atunulira ono eyeetise ebibi byaki ebibi byabwe, kubanga he is the holiness. Kiri kye yakolanga, endiga gye yatanga, omusaayi gwe yatwalanga, n'agamba nti buli mu bibi byabwe mbyetise. Singa onookkiriza okunyira mu maaso go, abantu bano ojja kuba bakoze eki? Obatutte, obakkiriza, obasonyiye. Kwegamba n'abantu mu mateeka kye tuyita class action suit, nti singa omuntu omu ayimirirawo mu mannya g'abantu abalala abalina ensobi abasobezza, n'agenda mu kooti n'awoza omusango olwa guruupu eno yonna, naye ng'awoza ali atya? Ali omu. Singa omusango agukola ki? Agusinga bonna nga bakoze eki? Basinze. Singa mumusinze nga bonna gwe bakoze eki? That is what they call in law class action suit. No. Now, omusajja ono Aaron, he went, yayingiranga mu yeekaalu ng'agenze on behalf of the people. Are we getting that? Nga mu kifuba kye, ulinza bulungi, ojja kuddayo kisome nga siriiwo omusumba akuyambeko, nga mu kifuba kye mwalimu plates. Alina akanazza kano akagamba is the branch, yeyeetika yabaawo olw'ebibi, yeyeetika ebibi by'abalongoofu byonna n'ebyebirongoofu byonna abaana b'Isirayiri bye bakoze n'abantu mu maaso ga Katonda. Katonda singa alaba ku oyo ajja kuba balinga abasaasira, kubanga abotabalaba alaba ono. Yaweebwa ekitiibwa ekigamba nti ye is the holiness unto the Lord. Naye nga mu kifuba ky'omusajja oyo kabona omukulu, mu kifuba kye ng'alina plate, alina ekintu kyayambadde mu kifuba kye, the priest's blessed plate, ng'akyambala mu kifuba. Takyambala mu lubuto oba ku mugongo oba ku mukono, naye mu kiki? Mu kifuba. Kiki ekiri kuno? Mutima. Did you see that? Ekiri kuno around here muki? Mutima. Ng'alina amayinja ago 12 agarepresenting eŋŋanda oba abantu baki ba Isirayiri. You see that? Kwegamba nga buli muntu azaalibwa gana amanyi ge badde basuulasuula omu. They belong to the priest's plate here. Naye okubeera n'amannya gano nga mabega waayo eri omutima, nga kyategeeza okuyingiza erinnya ery'oluganda luno, tribe eno,
oba tribe eno oba tribe eno, erinnya ne lijja ne liyingira muno munda mu mutima akola ki? Asanyuka. Did you see that? Amannya nga gayingizibwa mu rekodi za Isirayiri ne kiryoka kisanyusa omutima gwani? Omutima gw'ono ayimiriddewo olw'abantu bonna. Did you see that? Kaakati ng'ono kabona avuddewo katugambe nti agenze mu ggulu, kaakati no takyali kabona ku nsi, tuula ssebo kabona w'eggulu Yesu Kristo atuuse mu ggulu, era still ng'ali mu ggulu ayimiriddewo nga nazza era kabona w'ensi yonna, kubanga ye teyatwala musaayi gwa ndiga, yatwala musaayi gwaki? Musaayi gwe. Na ng'akyalina breastplate eno nti buli Luganda, Abaganda, Abasoga, Abeidinda, Abakiga, Abanarwanda, buli linnya erivaayo liyingira muno. Part of this, kwegamba this plate etegeeza, those are the tribes of God's children. Kubanga these are the tribes of Israelites, and we are the spiritual Israel. Kakati okuyingiza erinnya lyo aba ayingizizza erinnya eriva mu lulyo lwo, mu Luganda lwo, mu tribe yo, ekyo nekisanyusa omutima gwani? Nekisanyusa omutima gwa Kristo. Kyava Bayibuli egamba nti jangu omulabe ku lunaku lwakola ki? Omutima gwe nga gukola ki? Nga musanyufu, kubanga akola ki? Ayingiza mu kifuba kye, and his heart is so glad nti akuyingizizza. Amen. Are we together? Amen. Now let us move on a little bit. Let's move on. Are you ready? Akomukategedde? Good. Verse 13. Are you ready? What you say? Tuli ku Lunyolo 13. Tukakwata ngalo tukuwulira. Mukaaga 13. Verse 13. Quickly, saving time. That's 3 minutes less. Just. Ekogera buno buwanvu nabwo butuukayo. Komawo ng'omusulamu. Omusulamu. Ngoba wandiise tofaayo. Komawo tokutunuulire. Si musiraamu. Omusulamu. Komawo tokutunuulire. Kiki ekibagaza okutunuulira omusulamu? Lekeraawo. Asoose n'amugamba nti komawo gwomuki? Omusulamu. What do you think is going on here in the church? Bwe twabadde tutandika twagambye nti mu 1874 what happened? Ne baweereza Abadvent baweereza emissionary akola ki? Asooka abroad. Bamaze okutegeera nti now Mukama yatusaako emikono n'atusaako amafuta, tulina okufuluma tugende tukole ki? Tugende tubuulire, tugende tutegeeze ensi amazima. Naye Bayibuli wano egambye nti komawo gwe Omushulamite, the Shulamite. Omanyi ababadde basomako Bayibuli ezaffe ez'emabega eri lessons, Bible studies zaffe enyingi ndowooza nzijjukira nti waaliyo lesson yali eyogera ku Shulamite nga kuliko proposals nyingi nti ali kino abamu ne balowooza nti yali girlfriend wa Solomoni, kubanga they don't understand what is going on. Abantu bangi abatamanyi what is going on here. Unless you are willing ng'osabye Mukama akole ki? Akubikulire, akulage amazima. Kiki kyogerwa wano? Ate baani bana bagamba nti komawo. Amaloboozi gano agagamba nti komawo. Maloboozi g'abantu abatakkiriza. Maloboozi g'abantu abali mu kanisa nga tebanaba kutegeera. Naye largely speaking, maloboozi g'abantu abatanaba kufuna kutegeera musana bulungi. Wait a minute, tugende mpolampola. Nga kiki kyategeeza? Omuntu nga bamugamba komawo, kiba kitegeeza ki? Nti akola ki? Agenze. Nedda, komawo bandi. What is going on here? Naye jjukira nti ebyogere wano byonna byogera ku kanisa yaki? Y'aba Seventh Day. So this voice calling is calling the SDA church, return. Listen, why is he? Lwaki kanisa bagira nti komawo? Bwe yamala okutegeera amazima
n'etegeera wa Yesu gy'ali, n'etegeera obunabbi, n'etegeera salvation, n'etegeera buli kimu, n'eryoka edduka emisinde spiritually, n'edduka emisinde prophetically, nga buli kimu bakitegeera, badduka ne baleka ensi luddawa emabega, ne baleka ne church members emabega. Era Pastor Kalemeera, Pastor Kwame ayinza okuyimirira wano, is it kwe? N'abuulira salvation by faith, sanctification, glorification, n'alyuka kubaawo agagambo obunabbi n'abukubaawo. Ekkanisa neesigala ensi neesigala ng'etunula, kubanga okutegeera okukwe kugenze mu maaso n'aleka abo be yandibadde ayigiriza, be yandibadde aliisa. Amaloboozi gagamba nti bannange nga mudduse nnyo, mutulese mabega, mwandituyambyeko ne mutulindako ne mututegeeza ne tubategeera ne tunoonya Yesu naani nammwe. Jjukira, these are not virgins, because virgins bali munda already banoonya na kanisa. These are the voices of those that have not understood the gospel yet. Naye ng'ekanisa edduse mangu, tuli mu bunabi Daniel, tuli mu kubikkulirwa ne tugomba twogera bino, naye ensi abatwetolodde they do not know. N'abo abali mu kanisa abamu osanga bannanga z'obuseventh day mbala gakkiriza naye sinnabitegeera bulungi, ne history tagimanyi eno gye twayiseemu. Naye ali muno amazeemu emyaka 3-4 mu seventh day, naye nga Pastor Kalemeera yamuleka dda, understanding y'omusumba ng'eri waggulu nnyo eri understanding ya church members ng'eri solo. Komawo ssebo, wanditutegeezeza simplicity sympology, ne tutegeera naffe ne tunoonya ani Kristo naani naawe. Understand that? Katugende ku Shunammite lady, tukyamuliko ng'omwetaaga musange 2 Kings bassekabaka ekyokubiri, ojja kumusangayo essula eyokuna, I think eyokuna olunyiri lw'omusanvu n'olw'omunaana n'olw'ekkumi. Katusomeyo. Let us go to the Shunammite, because there is something coming here. Bw'otuuka 1 Kings essula eyokuna second, sorry, essula eyokuna katukola olw'omunaana, munaana tuuka ku 10. Soma. Olunaku lwali lumu, Elisa n'ayita, njagala muwulirize kino mwenna bannange. Elisa n'ayita n'agenda e Sunemu, eyali omukazi omukulu, n'amuwaliriza okulya ku mmere. Awo olwatuuka bwe yali buli lwe yayitangawo akyamiranga omwo okulya ku mmere. N'agamba nti laba nno ntegedde ng'ono omusajja mutukuvu wa Katonda atuyitako buli kaseera. Nkwegayiridde tukolere ku kisenge, tumuteeketeekere eyo ekitanda n'emmeeza n'entebe n'ekyettabaaza. Awo lunaatuuka nga bw'anajjanga gye tuli anaakyamiranga omwo. Yalaba ali omusajja ani wa Katonda ng'agenda ku mulungu akola ki? Gwakubuulira. N'amulaba n'agamba nti bannange oyo alabika musajja waani? Wa Katonda, kangende muyite. N'amugamba nti owange oyitangako wano n'olya ku kaki? N'olya ku kammere. Kaakati wamala okumuyita invitation n'agimuwa. Elisha wayitangaawo ng'agenda kukola effort eri ng'akola ki? Ng'ayitira awo ng'asooka alya ku kaki? Ku kammere, n'anywa ku tuzzi, n'alyoka agenda akola omulimu gwe. Ate n'akomawo lwalimu omukyala n'agamba omanyi mwami omusajja ono ayiseewo enfunda buli lunaku ayitawo atambula nnyo, akola ki? Akoowa. Kati muzimbira akaki? Akayumba, tuteekeyo ekitanda n'akameeza n'akataala, akole revision, alyoke n'emmere, alyoke agende. Bw'akomawo ng'awummulako ng'addayo eka, ng'akomawo ng'awummulako ng'agenda kubuulira. Do you see this? Ono Omushunammite, omukyala ono teyali mubuulizi, he was not a pastor, naye yalaba kwani? Yalaba ku mubuulizi. Do you get me? Bameka mumwe abalabyeko babuulizi? I'm asking you. Mubalabyeko? You have seen them? Nga babuulira nga bakola omulimu gwa Mukama. Okoze ki is the question. What have you done? Omukyala ono yalaba omubuulizi wa Mukama n'amanya nti my responsibility, I am not a preacher, but my responsibility is to support the preacher. Did you hear that?
That is your responsibility. Omulimu gw'omusumba si kunoonya how he should be supported. It is your duty to support the pastor to preach the word. Amen. Did you hear that? Omukyalo nga n'agamba nti the pastor must eat. Omusumba ateekwa okulya, ateekwa okusoma, ateekwa okwebaka, and that is my responsibility. That is what I must do. N'amuzimbira, n'amulabirira, n'amufunira accommodation, n'amulabirira, n'amuwa ekyokulya, n'amuwa ekyokunywa, alyoke agenda akole ki? Abuulire. The Shunammite was a type of the church. Ng'omulimu gwaffe ng'ab'ekkanisa, ng'abakristaayo, our duty is to support the gospel ministry. Amen. Nga kyekisinga. Ng'olaba nti ofaayo, abasumba abo ababuulira balidde batya, banywedde batya, bambadde batya, basuzeewa. That is your call. That is your call. Naye kituuka munnange ng'omusumba ono abuulira yalina okujja yeeyogereko bannange n'omulaba enkakanyazi bwe ziti takyalya na kulya n'essaati bw'obeera ewaffe eri n'essaati ng'ekitone kikoze eki ekyo tekiriimu naye nga ababuulira abasajja balya dda mabondo embuto zonna ziri eno amatama gali eno balya nnyo emmotoka zisimbye awo layini ababuulira engato eri bweti ango 15 kwetambulira n'olyoka ogamba banno what are they thinking? What's wrong with them? What's wrong with us? The Shunammite lady, he knew this, she knew this man of God needs support. Kanisa ya Mukama, as the corporate body, is its responsibility to support the laborers. Mwe abali mu kanisa, fe abali mu kanisa, bana bababuulira, abajja okubalabirira, ne babalisa ekigambo kya Mukama. It is your responsibility to support them. Amakanisa amala kigava galondawo. Bwemuga nti jangu owulire nga babagamba nti bannange emisa gye mbaleetera buli omu alina okusasula 15 za misa. Anti reverend ajja, anti omubuulizi ajja, ne muzisonda. Naye Abaseventh Day bo, it is my willing people. They do it by will. I want you to check your hearts. Emirimu gy'ekkanisa gino abasumba ne bayimirira ne bakwegayirira ne banoonya obukodyo bakusanyuse bakole kino. That's not it. Eyo si ejja okubeera ennanga y'enkoko. You have to be willing. You have to be willing. My willing people. Abooluganda abaagalwa, eno esanduuko Musa gye yazimba ng'erimu amateeka, ng'erimu amayinja agazitowa, ng'erina okubeera ku bibegabega by'abantu abameka abatono. Bw'obeera mu kanisa nga Mukama akuwadde omukisa, do not complain. Kitegeere nti biblically, spiritually, prophetically, the work of God has been supported by few people. Tocomplaininga. Nze nsasula rent, osanga yabegamba nze munnange rent oyo nze ndeeta zisengayo, ozireeta kubanga Mukama akuwadde omukisa. Okole ki? Ozireete. Era nze ng'omusumba, my responsibility kulaba nti sente z'olina zonna ozireeta, aleme okudda nga zikukute nga oli bw'otyo otagala nazo. No, ziweeyo. My willing people. My willing people. My willing people. Every person must be one. Naye kambabuuze, obubaka bwa Elisha bwali bubaka ki? Bwali bubaka ki? 1 Kings chapter 18. Omwana omuvubuka yabutusomedde ku makya bambi 18:21 nanga agamba how long? Ludemu olutusomere 18:21 1 Kings. Yasekabaka ekisooka. Yes? Thank you. Awo Eriya n'asemberera abantu. Otyo. N'ayogera nti Mukama mulituusaawa omutaaganaaga nga mulowooza babiri. Mukama oba ye Katonda. Oba ye Katonda. Mumugoberere. Naye obanga Baali kale mumugoberere. Abantu ne bataddamu kigambo.
Elijah yali type, yali kitundu, yali kifaananyi kya remnant church. Abagambye nti oba Katonda ye Katonda musaanye mumukole ki? Mumugoberere. Naye oba Baali, laba ebintu byaleese munnange, aleese ebintu bibiri. Oba Katonda ye Katonda, singa tulina scroll yaffe twandibadde tulaba nti akabonero akalaga nti Katonda ye Katonda kali mu kukuma lunaku lwaki? Ate akabonero akalaga nti Baali ye Baali kukuma lunaku ki? Elijah agamba nti oba if God is the creator, worship him. Oba Katonda yatonda ensi eno era n'alaga amateeka ge nti mugakwate. Naye bama mulowooza nti Baali Katonda w'enjuba asinzibwa mu bapagaani gwe musinza, mugende mu nsinzi. Ani ennaku zino, ani mu myaka gino eyeetise obubaka bwe buti? Teri muntu mulala mu nsi muno okujjako ekkanisa ya Seventh Adventist Church yegamba if God is God then keep his commandments. Or the pagan Romes, the pagan kings, the pagan gods of Rome are your gods, then keep your Sunday because they are the originators. Do you see that? Elijah was the remnant church. Elijah was a type of SDA church. The commandments of God must be uplifted. We don't have any shame and we don't regret and we don't apologize for that. Because we stand in according to the command, according to the will of God. Now, omulimu guno ogw'okuyita abantu the work, ogw'okuyita ensi mujje, it requires resources. Eriyo ebintu Katonda by'atagenda kukola n'akuweereza malayika nga yakuwa emikono n'obwongo n'emimiro n'okutegeera n'amaka n'obukulu ng'olina brains. Eriyo ebintu by'ogenda ogamba Mukama ajja abikole n'agamba nti sijja kujja nkole ki mbikole. Ekiseera ekyange ekyokukola ebintu by miracles tekiraba kutuuka. You are my miracle. You better do them. You better do them. So tujja kuba nga twewaayo, nga tufuluma, nga tuwaayo ebyaffe kubanga agambye nakunoonya n'enkufuula ng'ebigaali byani andinaddamu. Obeere willing, ng'oli very willing okonveyinge amateeka gange, okonveyinge obulokozi bwange, obuulire ensi nti laba nkola ki, laba nkomawo. Now, let us move on a little bit. Nga tukyali mu lunyiriro olwo lwennyini mulimu ebintu bingi nnyo. Lugamba wansawo maama somawo wansawo. What will you see? Onoolaba ki? Onoolaba ki? Kiki ekyebaza okufunira Omusulamu? Kiki ekinakola ki? Nolire Omushulamite. Lwaki? Kiki? Why? Kakati wuliriza. Abuuziza ekibuuzo. Omushulamite akola ki? Asupportinga omulimu gwa ki? Omulimu gwa Mukama. Naye n'abuuza ekibuuzo nti lwaki mwagala mukole ki? Mumutunuulire. Why should you? Why should you? N'awa ansa mu lunyiriri lwe lumu. Yongerako maama agambye atya? Ng'amazina gaki? Makanayimu. Oli bulungi okipronounsize bulungi. Bulira Katonda laba Omwoyo Omutukuvu bw'azannya omuzannyo wano gw'ekika kya waggulu nnyo. Omushulamite amututegeezezza n'atutegeeza ate biki byakola ki? Byakola kusapootinga abaweereza baani ba Mukama. Naye n'abuuza ekibuuzo nti lwaki twandyagadde tumutunuulire oli akola omulimu gw'okukola ki? Gw'okuwagira omulimu gw'okubuulira enjiri. N'agamba okumutunuulira kulinga amazina gaki? Ga Makanayimu. Kulinga amazina ga Makanayimu. Kakati abateera okusula mu ndongo abasabiriza amazina malungi olaba gali mu Bayibuli. Tesaayagala okukyogera naye manya aliyo abasabiriza abasula mu ndongo. Basula mu bigere, basula mu ngato. Fine, wonaba tunalaba musana. Let us go ahead. Lwaki okutunuulira Omushulamite kulinga amazina ga Makanayimu? Why? Mujja kuzuula how beautiful it is for us to go back and study our Old Testament theology as it concerns salvation. Mujja kusanga ebintu ebisanyusa bye twayisanga amaaso ne tubisako amaaso tulima tradition bwe kyali bwe kityo bwe tutambula. Now kamba twaleyo agambye akanyinyi kono kamazeyo kamaleeyo. There is something left.
kiki ekibakasa okufiira amazina okufiira omusulamu ng'amazina g'abakanayini bwelukoma Welcome. Is it? Kanzire. Katugere tuli ku 6:13. Katukebere mu luzungu tulabe. Okiraba? Okiraba owulidde ekyasobi? Yeah. Kyengamba nti mwe ababeera wano ne mukola ssente za buli kika. Naye nga Bayibuli gy'olina eri awo yakitukuli. Return. Tetuli ku return. Tukyali ku lunyiriri. Tuli ku verse 13 ne tugamba nti ennyonnyola eyo eyekayo amazima ate ag'omuwendo nnyo. Naye ng'ogiguze oli mu pounds z'okola, okola mutwalo okola mmeka, oli mu banka ejjudde. You can't have a good Bible. Beera ne Bible eziwera. What will you see in the Shulamite? In the Shulamite. In the Shulamite, as it were the company of two armies. Akotoka lina maama. Kati eyo Bible ejina ogitereka. Kakati katudeyo. Let's go back now. Remember, we are on verse by verse, word by word exposition of tugenda mpolampola tusobole okutegeera amazima gano Mukama ge yakweka deliberate effe abali mu biseera eby'oluvannyuma tusobole okugategeera. Omushunamayiti ono ng'omutunuulidde omulabako ki nti ojja kumulaba alinga mu mazina ga Mahanayimu agalinga camps meka ebbiri lizaawo. Okay, let me take you there. Singa ogenze n'ogenda mu ku Genesis ojja kusangayo abaana bano ababiri. Abaana bano ababiri nga taata waabwe ali kumpi kufa, n'alyoka abagamba nti gwe yali ayagala ennyo n'amugamba genda eri mu nsiko munnange oteeyo akasolo ojje onfumbire akaki kasupu akamere akanyama ndyeko nkusabire omukinyi nkusabire omukisa. Ng'eriyo eri n'omukyala naye ng'akola ki ng'awuliriza mwabazadde abazaala abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala oba ab'obuwala oba ab'obulenzi bokka ne mubeerawo mu maka g'abasevenesire nga omukyala alina omwana gw'ayagala ennyo ate n'omwami ng'alina omwana gw'ayagala ennyo. Mwegendereze, sometimes it is not good. Ffe ng'abazadde it is not good. Wadde tuli mu mubiri gwa buntu kirwanyise. Kakati omuzeeyi ono ng'ali awo agamba ono omwana gw'ayagala ennyo amusabire omukisa kubanga agenda kufa. Kumbe ne maama naye alina gw'ayagala ki ennyo naye ng'awuliriza. Kati mumuvumirira poliisi ya England batapinga amasimu gaffe mulowooza byakasooka byajja dda. Omukyala ng'awuliriza wali bamugamba nti munange njagala kuwa omukisa kubanga ngenda kufa genda onteekateekereyo akamere okaleeta. N'agamba nti ono oli gw'ayagala okuwa omukisa nze owange gwe njagala gw'ajja okuwa omukisa ng'atwala ono gw'ayagala ng'amugamba. Abakyala bano boolaba balina amagezi. Ebisajja tebeera nalowooza nti kubanga oli musajja naye abakyala abo beegendereza baba magezi nnyo. N'amugamba nti jangu wano munnange ovanga kugamba muwa agakuzaala omanya ng'oli mulalu n'amugamba genda mu kisibo eri okwateyo akaliga kubanga omuvubuka ono gwe bagamba ng'omubiri gwe gwakula nga guliko ebiki ebyoya nga kitaawe amukwatako ng'alina enfunya gy'akola ki gyawunya n'amukwatako ono mwana wange Isaac mulikola ki gwenjagala ennyo. Kakati maama psychology Esau abakyala bano boolaba n'obavuma eri abakyala abaana abataba abakyala kitiibwa olw'okuba mukyala. That's very wrong. Abakyala bano they are important as you are mu maaso ga Mukama. Bawe ekitiibwa kyabwe ate n'oluusi balowooza bulungi nnyo okusinga mmwe. Ekyo musaana mutegeere sinsire byandese wano.
n'alyoka amugamba nti owaayi genda eri mu ssibo okwateyo akaliga okatte naye olw'okuba gwe tolina byoya okakole ki okazingazinge ku miki sikino zingazinge kuno ofumbe akanyama mangu okatwala okole ki oweereza omusajja waani omusajja wa mukama alye omuvubuka teyakola ekyo kyennyini ng'akaliga akatta ng'akwata sikiri ng'ajambala bulungi ng'emera afumba speedi ng'asiika bulungi omanye omusajja ng'enjala yamulumye tamanyi oba ennyama eyidde n'aleeta omusajja n'alya kano kawoomye buwoomi nnyo n'alyoka ayasamula akamwa n'amuwa omuceeri kumba omukisa guweereza ani aweereza muntu mulala Jacob aguweereza Yakobo kaakati amala okugumuwa oli omuvubuka naye n'akomawo n'aleeta n'agamba mana daddi nzize oze ate avudde wano ampadde emmere naye yasooka n'amuza naye mu butuufu eddoboozi ndiwulira liringa eryani naye leka nkwate ku mubiri n'akwatakwatako musajja wattu nga takyategeera nti eno ndiga eyafudde n'amuwa omukisa ono agenda okudda n'agamba dadde nzize bakuli yino nyama ntegese bulungi nfumye bulungi n'amugamba waliwo akoze eki akusoose nemuwa omukisa era muwadde wonna n'amubuuza daddi toleseeyo wadde n'agamba nti gwe sireseeyo era mugenda kufuuka muddu we wadde kikiwedde nkumuwadde sibadde na lusaavu gyonna emikisa gikoze eki obulabi ne bulyoka busituka oli omukyala eyeye n'agamba nti omanyi duka okole ki duka oveewo ojja kufiirawo wano omwana n'amugamba nze ndazeewa bange nagamba omanyi genda eri gye bankola ki gye banzijja eri gye bandika nice brother wange wekweka eyo Yakobo ng'adduka n'akwata omugo gwe talina kintu kirala kyeyatwala n'agenda nga talina kyakola ki kyalina kyonna n'agenda eyo sole mukimanyi bw'atuuka eyo n'alaba abawala babiri nga bonna balungi n'asalawo nti ndowooza njagala ono nga muwala mulungi nnyo olwekyo nga mulungi mu butuufu yali mulungi nnyo ng'eddoboozi ddungi nga maaso malungi ng'emimwa mirungi nga bw'ayogera bw'ati nga buli musajja adduka okulaba naye ng'alina ate sisitawe nga sisitawe mubi ng'alina amaaso agalimu agantu agalira amabi nga bw'ayogera obwana bwonna ne budduka wakati ekiseera nekidduka n'agamba nti njagala kuwasa oli n'amugamba toyagala kuwasa tinjagala kuwasa olowasa nti njagala oyo leya kale namugamba emyaka emeka tandika okole olwekyo nagamba tandika okole nkula emyaka 7 omusajja n'akola ng'omuntu wamwagadde nkugambye yakola emyaka 7 negifuuka ng'olunaku lutya lumu ng'embaga etuuse embaga bwetuuka abazadde Katemba si bangi mu nsi muno si batono nnyo bali nga bakizuula dda maama ono Katemba gyazanye yagigira ku brother we era wegenderezanga ng'owasa sookanga n'obuuza ebifo balegere kaakati okuwasanga kutuuse tebamalira oli gwatayagala gwe baleeta ne bamugamba nti bamanyi munnange ffe eno mu nsi yaffe tuwasa kiro muwasa kiro kiye muwasa kiro kyekituufu ekyo tuwasa kiro kale ng'ekiro mutumbi awe ali mu buliri wali alinda mugole mu kayumba kake kubanga yali mwavu bange ng'akayina kali awo n'alindirira engoma ne zivuga baleeta muki baleeta mugole era ne bamugamba nti omugole nga n'ayingira mu njuyo amataala gonna ogakola ki ogazikiza bwemukolewo butyo nti ddala bwetukola n'azikiza obutaala bwonna n'abufuwa n'abugjawo ne baleeta omugole ne bayimba ne bayingiza mu nju eri munda mu buliri era ekiro ekyo
n'alaga omukwano nkuwadde omukwano nkwagala ononsalira abaana bameka 8 ne I love you naye munnange ku makyawo saawa 11:12 nga kisekibaawo ng'emambya etandika okukolaki okusala emambya bwesala like nefa omukadirisa mukamona agenda okutunula maama n'agamba onzise wanzeze efudde andi oyo gwempasizza ng'afuluma olujinga agenda gadduka ng'atwala mugamba gwe nze nakolerera ono lwaki ompadde ono naleka amubuuza nti nze nsobezza naga nti omusajja oli mukumpakumpanya oli musajja wakika kyanga naawe kati omanya abakumpakumpanya nagamba nze munange namubuuza erinnya lyolina liryo oba wakumpakumpanya naawe kakati nze kukwanguyirizaako munange oba omukyala we oli omwagala kola emyaka emirandeka olyoka obatwale nti ate oli nja kumuza nti ffe wano bwetuwasa tetuzaayo musajja wattu ng'adda kuwasa bameka 2 naye katukole story short ekiseera ne kituuka n'agamba bannange n'akumpakumpanya eyali talina agenda okulaba ng'endiga zaalina ng'ente zaalina enkoko zaalina abazaana baalina bisinga bya ssezaala nga bingi nnyo agenda nga talina kyalina n'alyoka agamba nti wano nkoze eki nvuddewo let me go home because byenina kati bikola ki bimala tebingi nnyo n'atindika egenda ekiro n'adduka nga omusajja munne takoze eki tategedde yali azadde n'abaana n'abakazi bano n'abatwalaganya n'abazaana bangi ente 10 endiga byonna bingi embuzi bingi nnyo sitole giwuliriza bulungi okitegeera alina waatuuka ng'akooye n'agamba naye wa agenda wa agenda ka is going home. Don't forget that is going home. Now bwatuuka awantu ng'akooye ng'anaasemberera okutuuka waka n'agamba naye muganda wange ndowooza gy'ali n'obusungu akyabukola ki siwuliranga nti yafa ayinza okunzita n'agamba nti omanyi nja kukola ki nja kwawulamu ebintu bino byonna byenina nkolemu ebiyinja 3 bw'anaasooka ku kiyinja ekisooka n'akitta at least wajja kuba ayadduka n'aŋŋamba nti akoze eki akukwata wuunaze n'agamba nti kakati mu kibinja kino ekisooka oba n'asoosayaale oli gwatayagala bwe yasooka yaleya gwoba osooka luddawa mu maaso n'abaana be n'abazaana be n'endiga ze na buli kimu kakati omulaba omusajja nga bwe yeetala akola ati ate naawe naga nti naawe omukyalo omwagalo ate naawe abaana ababo endiga esizo abakozi ababo security eyiyo abamajja abakukuuma namwe mugende naga bwanaate ekibinja kiri evaayo ejja kuvaayo omuntu awuninga ekibinja kino eveeyo omuntu ajje ngadduka ampe bwoli nange ndyoke nkole ki ndyoke nziruke kakati njagala olabe exercise yaliko okwawulamu ebintu bino kinaze eno bwetwala kino leyalaka eri amagye security abaana bino abazaana nkoko mbuzi olaba byaliko kakati ekiro n'abimala agenda okubimala aba ali awo mukama n'ajja akantu ku maaso ge bwati n'akasuula eri agenda okukanula amaaso bwe yatunula bwati n'alaba ejje ddene ly'amagye ga Katonda amayitirivu mu maaso bw'atunula bwati n'alaba ejje lyenne ly'abamalayika abayitirivu mu mabega n'agamba wano wembadde ndi mu maaso ga Katonda n'alyoka atumawo Mahanayimu the host of God Mahanayimu kakati njagala olaba amazina ge yazina kakati naye amazina ogategedde abadde agendaka n'atuuka to divide things akolemu organization asobole okutuuka ng'ali organize kino kigenze kino kiri eno ago ge mazina ga Mahanayimu ekitabo kino kikyogerako naye amazina yali agazinira wa ku lubalama ng'ali kumpi kukola ki kutuuka kusomoka agenda luddawa
yali akola ki mu mazina ago ge yali azina ayawula akola ki ayawula agabanya bwetwala ki bwekwata ki bwetwala ki bwekwata ki obiraba ebyo amazina ga Mahanayimu ge mazina ge tuzina nga tunaatera okukola ki okutuuka awaka era singa ozze ku makyenyenyenyo wano saawa 3 bayeziti olaba amazina agali kuno ono akutte ku kino ono akutte ku kiri era weeks zembadde kuno mbadde nzina amazina gaki ga Mahanayimu kubanga tuli kumbi kutuuka ludda wa abasinga abo boola babeera mu kuzina amazina gaki ga Mahanayimu wajja wano omwasitula kino olya nogamba wano walinga abalalo ago ge mazina gaki ga Mahanayimu nti abantu bange obalabirawa nga buli omwali active omwazi eno omulala azze eri omwazi everybody is doing what is doing something ge mazina gaki involved singa otunuulidde omushunamayiti ojja kumulabira ku mazina gazina agagendeeka buli omwazze omukadde omuto era obwana nabulabi ono ate nga kinyumu mutwe eringa nti bano naye mutunuulira nga buze nawe ne bukwatako n'abasajja ne bakwatako abakadde ne bakwatako olaba tuli mu mazina gennyini kiki kyetwolekekera kugenda luddawa we are going home omushunamayiti omumanyira ku mazina gazina agategeka ensi okugenda luddawa okugenda eka ekibuuzo kinki amazina ago naawe mwoli abaga okola gakujjanze nentuula bali ne bazina nobalaba olaba omukadde oyo bannange essomero lya sabbiiti ate pasita ali awo ekyo kitereeze buli omwazina ng'oli awo eriyo abatunula obuki obutunuzi eriyo abatunula obutunuzi ayo Shunammite kiki kyokola kakati katudde ku Remnant Church olabe mukyala White obulamu bw'ekkanisa ya Seventh Day bulinga obulamu bwani bwa Yakobo eyagenda jjukira Yakobo yagenda nga talina kiki kintu kyonna agenda okudda oluvannyuma lw'emyaka nga muganda nnyo bayibuli kikyetegeeza olulimi lutegeeza ki twagenda okuva wali mu 1844 nga tetulina kintu kyonna nothing we had given up everything are you with me naye tugenda okutandika okutambula tukola tuti obwo Advent nga bufuuse one of the richest churches in the world. Amen. That's what it is saying. Twagenda nga tetulina abatambula nga Yakobo nga tebalina anything naye woolabira wano balina amakanisa balina amalwaliro universities they are so rich ekanisa eno gyolaba is very rich. Yes. Amen. Is very rich. Amen. Abaagalwa njagala okimanye nti Yakobo yalowooza nti bino byakola abikola yekka n'alowooza n'ajingirira n'ateekayo programs n'alimbalimba n'akola emigo n'agiteeka mu mazzi ente bwe zajjanga psychology nga zitunula emigo egiriko colors nga zizaala abaana baliko ki abalina amabala ga buli kika kubanga yagamba oli yali amukozesa father-in-law n'amugamba nti tukirizaganye ente zonna zinaazaalibwanga nga zirina amaki amatondo ebibalabala colors so many colors zinaabazange naye butamanya n'agamba njikale ono ngaakakodya akamanyi n'akazanya mu mazzi zijira okunywa amazzi eziri lubuto zonna nga zizaala colors omusajja agenda okulaba banna ente zonna zifuuse za colors ate twakola endagamba nga kikyagamba ye n'alowooza nti bino byakola wadde birimu ebikyamu wadde ajingirira bijingirire mu mpisa embi n'atajjukira nti bamalayika bamukoze eki be yakolanga n'alowooza nti ye yabikola kumbe bamalayika ba Mukama be bamukoze eki be bamuyambye ku naffe kyetulina tetulowooza nti byetukola byetufunye byaffe tubikoze mu maanyi gani mu maanyi gaffe. The angels of the Lord are encompassing around the Seventh-day Adventist Church. Bible, that is what the Song of Songs is telling us. Nti the camp of the camp of what? Two armies. The armies are omusajja ono bayawuddemu and the armies of God surrounding him nga bamulabirira okulaba nti atuuka kamiki
atuukako mirembe ng'ekitabo kitugamba nti naffe kubanga tulina ejje eddene litwetolodde tujja kutuukaka nga tuli baggaga tutuuke mirembe kyekitugamba. Kakati letas katongereyo akantu akamu akakulu mu lunyiriro olwo, akantu akakulu mu lunyiriro olwo njagala tukasome, njagala tukasome. Simanyi olunyiriro lunaakajjayo mu Luganda, I don't know, naye tukanoonyaawo. Katudde ku lunyiriro 13 zisome zombi ndabe oba kavaayo. Bwe katavaayo nja kukasoma mu Luzungu. Tuli mu mukaaga. No, sorry. Katwambuke ku 7, 12-17. Okay, quickly. 7-12-17. Tugende mu ssuuka ez'emizabbibu mu makya. Tulabe omuzabbibu obanga muggo obanga gumulisizza. Olwokuminemu walusomye? Lusome. Jangu muganzi wange tufume mu nsiko tusule mu byalo. Lindako. Jangu muganzi wange tugende mu nsiko tusule mu biki? Mu byalo. Yeah, that's fine. Translation is okay. Yongerako ke 12 mukwatirirawo mu bugatti tugende mu maaso. Tugende mu nsuku ez'emizabbibu ku makya. Laba omuzabbibu obanga gumulisizza. N'ekimuli kyagwo obanga kyanjuluzza. N'emikomamawanga obanga gyanyizza. N'okuweera eyo n'akuweera eyo okwagala kwange. N'akuweera eyo okwagala kwange. Oba eriyo olunyiriri abavubuka abalungi n'ababi bwe bakozesezza luno aso muluwulidde. Jangu munange tugende eri mu nnimiro tulabe oba bino byengedde bino biri bitya. Eyo n'akuweerayo muki okwagala kwange. What is the Bible telling us? Let us go in the fields. Eyo nga tutuuseeyo tukebere oba omuzabbibu gwengedde gulina ebibala tukebere. Eyo nga tuli mu fields nga tuzina amazina g'Amahanayimu gye naakuweera ki okwagala kwange. Bayibuli kyegamba, ekitabo kyekigamba let us go for field evangelism. Katugende eri mu kubuulira, tusuleyo nga tubuulira nga tuyimba. Mu kukola ebyo nga tuyimba nga tubuulira nga tuzina amazina g'Amahanayimu nja kukulaga nti nkwagala kubanga ntutte kyentutte mu field evangelism kulaga ensi nti nkukola kingi nkwagala. Olunyiriro olugamba public evangelism. Let us go out nkulage I show you nti nkwagala. Bwe munaafuluma Yesu naye n'agamba tulaba nja kubeeranga ntya nammwe emirembe n'emiki ndage nti mbaagala nammwe mulage nti munkola ki. Olunyiriro lwoweereza omusajja wo ku Valentine omugamba nti jangu tugende mu public evangelism so nga si by'omugamba. Did you see that? Tuyise mu lunyiriro olw'emeka 13. You can only show your love. You can only show your love to God as you participate in evangelism, in efforts, in crusade, in seminars. Oyita abantu obawandikira obbaluwa n'obayita mujje n'okunkona emiryango n'obagamba bannange. There is something special going on here. That is how you show your love. Amen. That is how you show your love. Amen. Naye ebiseera ne bituuka ne bagamba nti bannange mugende mukonkone ku mayumba. Nze by'okukongana ku mayumba ate amayumba gabeeramu embwa ate munnange nze sijja genda abasumba bagende bayite abantu. You are lying. Oba bunyogoga oba musana oba ki nti jangu tugende mu field tusuleyo nga ndi mukubuulira tusuleyo nga nyimba tusuleyo ng'omubuulizi abuulira nga tumusapooti nga tumuwagira tutemmere tutute kino tuleese kino tudistributinga handbills ndyoke ndage nti nkukola ki ndyoke ndage nti nkwagala. How do you show that you love Jesus Christ? How do you show? Ndyoke mpita abantu mbagambe nti bannange mujje kubanga awasa omugole ajja ate abeetagisa okutegeera amateeka ge mumumanye mutegeere mumanye ekkanisa ekola etya yakuleeta yajja etya. Ebyo byonna abantu tebajja kubitegeera nga tofulumye n'ogenda mu field n'olaga abantu nti Kristo omwagala kubanga owaddeyo ebiseera byewo. Naye munange gwe essaawa zo bannange
shifty bagamba ku sente bwakola shift every day ate ne sente tokola ki nazo tozireeta onoolaga otya okwagala kwo abooluganda njagadde tumalirize na kino aba Seventh Day tubadde twogera ku Shunammite netwogera ku kanisa byekola netwogera ku babuulizi naye nga mu maaso ga byonna kyetuteekayo mu maaso ga byonna mateeka ga Katonda ne kabona ali mu yeekaalu mu kifo ekisinga obutukuvu luddawa mu ggulu. That is what we lift. That is the message gye tusaanye okutwalira abantu bonna abakulu n'abato gye tukolera gye tusiiba gye tusomera abatukozesa nabitukolera. They have to know that. But I want to ask you a question. Batutuuka eyo netufuluma nga mutandika okubuulira nti naye bannange mwaba Seventh Day era na semina zammwe naziraba mateeka ge mubuulirako. Tetubuulira mateeka. No. Olwokuba nti essanduuko ya Mukama eri wano. That's not what we are preaching. No, we are raising up, we are uplifting. Tubuulira Kristo eyasalawo amateeka. Nga tugamba nti amateeka ga Katonda ekkanisa Mukama yagiyita n'agifuula olujjegere, the conveyor belt y'amateeka ge n'okunuulirwa kwategese mu ggulu ng'ayise mu kutuula n'awuliza emisango gyaffe mu kifo ekisinga obutukuvu mu ggulu. Amateeka teri muntu n'omu gwe gagenda kulokola. Did you hear that? Oluusi ekyo bw'okyogera mu maaso g'aba Seventh Day gabaga mwatuleetedde omubuulizi. Njagadde nkiddemu ng'ensi ewulira kubanga amanyi tulina system ezikitwalira ensi. Aba Seventh Day tetubuulira nti amateeka gatukola ki ge gatununula. Nedda. Tetugenda kukibuulira, tetukibuulirangako. Nedda. Omununuzi waffe eyawaayo obulamu bwe, omusaayi gwe, omubiri gwe ku musalaba Golgotha yali ani? Tegaali maki? We are not saved by the law. Naye olw'okuba nti amateeka si ge gatununula tekitegeeza nti tegalina mugaso. Kakati what is the purpose of the law? Kubanga mu aba Seventh Day bennyini abagakiririzaamu omuntu bw'akubuuza nti amateeka ga Katonda teyo gogagasa ki? Mugogeddeko crusade yonna, semina yonna. Why? Mateeka all the time. Nawe tukuweza n'amateeka naawe. Gagasa ki? Well, nja kuwaayo obuntu butonotono nnyo nga tusamalayizinga. Abannyambako munnyambeko Zabbuli 40 olunyiriro lw'omunaana agamba atya? 40:8. Quickly, let us go. Kakati omulala beera ng'onoonya Zabbuli 11:7 and 8. Muyambe buli omu ayambe ku munne. Muzina amazina ffenna katuzine. Yanjula w'osomye. Zabbuli 8. Ebikolokola by'oyagala ayi Katonda wange. Nawe amateeka go gali mu mutima gwange. Amateeka go gali luddawa? Kakati gwatugamba nti ffe tugondera amateeka nedda tetugagondera kubanga gali luddawa mu mitima gyaffe ate tusanyuka okugakola ki? Okugatambuliramu n'okugakwata. I delight. Mpulira ndi musanyufu era buli lwenva mu mateeka ga Katonda manya nti neeretedde ekizibu naye nga nsanyukira okutambulira okubuulirira okubeera mu bulamu obutambulira mu mateeka gaani ga Katonda. 11:11 Zabbuli 11:7-8 olw'obudde. 11:7-8 otuuse. Omulala asome Romans chapter 7 verse 7. Emirimu gy'emikono gye genda mu bwangu. Ge mazima n'omusango. Ebiragiro bye byonna binywera biteekebwawo emirembe n'emiki n'emirembe bikolebwawo mu mazima n'obutuukirivu. Amateeka ga Katonda gali mu mazima ga butuukirivu gabeerawo mirembe n'emiki wadde gw'ogamba nti gavaawo oyo akubuulira akuyigiriza bw'atyo akulimba gabeerawo mirembe n'emiki gaasibwawo mu mazima ate malungi. Katugende mu Romans chapter 7 verse 7 agamba atya? Twogere tutya?
fe Abaseventh Day amateeka kyekibi nti amateeka mabi kitalo nnyo naye sanditegedde kibi wabula mu mateeka kwegamba bayibuli egamba agambye maama ogambye nti singa amateeka tegaliiwo sanditegere kiki nga tuli ku what is the purpose of the law amateeka ga Katonda gatutegeeza ekiki kyekiri kakati katugende mu Psalms 19 nandi kitegedde ntya Zabbuli 19 tugende tusoma olugero 11 agamba atya ndi mu Zabbuli 19 ali mu Baroma sigalayo onsomere Romans chapter 3 verse 20 Psalms ya Katonda lyatuukirira alikomyawo emmeeme kwa Mukama kunywevu okuwa abasirusiru amagezi abasirusiru abalowooza nti bo bagezi ng'ovudde ku mateeka ga Katonda ojja kuba ofuuse mu ki ffe tetwagala kufuuka abasirusiru si kyekyo bannange Romans otuuse 3:20 soma 3:20 Romans tugamba nti kubanga olw'ebikola by'amateeka alina omubiri yenna tali we wabutuukira mu maaso ge ffe tukimanyi kubanga amateeka gegamanyisa ekibi go gategeeza kibi naye tegakola ki teganunula muntu yenna bidigera amateeka ga Katonda mpisa zaani mpisa za Katonda anunula ye Katonda si mpisa ze. It is God who saves us. His character shows who he is. Olwokuba tufuuse baana be naffe ne tutambulira mu mpisa ze si ekyo bannange bw'ozaala omwana naye yeyisa mu mpisa eza neighbor owulira otya ogawuno mwana nze namuzaala bannange n'ogamba nti naye yakuzaala amateeka ga Katonda katukoleko ka summary akatonotono singa obadde ogenda ku kisaawa okwate ennyonyi ne bakugamba nti ekisaawa Heathrow oba Gatwick, Stanford, City Airport. Gyeyagala okugenda ne bakugamba nti direction egendayo ezikutwala eri ku kisaawa ziri eno nze ndowooza abo tebabitegeera bulungi n'okukwata lino olina okutuuka ku kisaawa bakukebere bakupime bakole ki ogenda okutuuka otuukayo amateeka ga Katonda gakugamba nti obulokozi buli eri si kyekyo it's just a signpost. Olaba kantu kenateesa wano kalaga nti deeno oba oyagala bulamu deeno ate kano kalaga nti oba oyagala kufa deeri si kyekyo kano ke kakutta kakolaga nti okufa kuli luddawo kano ke kakuwa obulamu kakolaga nti ogambye yes kano ke kakuwa obulamu nedda kakolaga bulazi nti obulamu buli luddawa eyo era bw'okayitako nga kukasigala awo ne bw'obufuna ko tekabufuna bw'obufuna kali ka signpost tuli wamu bannange are we together amateeka ga Katonda is a signpost ng'eraga nti obulokozi buli ddawa buli eyo ate n'okufa nakwe kuli eyo lidigera amateeka ga Katonda ago goolaba muno mulimu omwana temuli kado kani babadde bakazanyisa naye nanyiniko ali luddawa ali mu baana alina omwana aliwo omukyala alina omwana we omwana wuyo ali maama w'omwana oyo akaana ko kaleete wano tulabe kaluwa mundeetereyo akaana kamwe eyo tulabe twala akaana alina akaana akaleete kako kabebi bakaleese maama neyansiza leeta akaana otyo kakati bakaleese ako akaana otyo teera leeta kabebe bakaleese kano kaana kani kaana ka Katonda kati kateeka omwo eyo bagi yakuyamba kaana ako kabeere bulungi simanyi oba kanaakaaba singa empewo eba ezze nga muno mulimu ensiri muzimanyi abaffe e Uganda eyo muzimanyi bulungi oluusi eyo gyobeera toyinza kwebakaga tizibadde mu nyumba bazimba bulungi nnyo kakati okuga nti nze siri bannange ezankooya ng'ogula mosikito ki mosikito neti ng'okola ki ng'obikako naye singa omaze okubikako akaana kano ne kagamba nti
nze mosquito net eno asijagala leka gisamba kamala okugisamba ng'ensiri zikola ki ziyingira omwo nga zikola ki nga zikawujja nga zikaluma ng'akaana kalwala omuki mbuuza ekibuuzo kana akatimba kenteeseeko kano kenteeseeko kekalese omusujja nedda kiki ekiguleese ate singa mbadde ngeseewo akatimba kano zaali kalidde akaana ako nedda amateeka ga Katonda kwegamba maama ono kye yakoze yaleese katimba n'agamba nteeseeko olukomera omwana wange bambi taliibwa ki taliibwa nsire ensiri ezo ez'obusi ez'obwenzi ez'okwetaaga ez'okusinza ebifaananyi zonna zijjanga zikola ki zaagala kulya akaana kange kankole ki ono ye Katonda naye akaana gakagamba nti nze njagala ndaba ebifo eyo ng'ensiri zikola ki ziyingirawo nga zikaluma akatimba kano kabi nedda akatimba kano si kabi naye ke kawonya omusujja nedda kaziyiza ensiri okukola ki n'amateeka ga Katonda bwe gatyo gaziyiza ensiri okukola ki ensiri z'ekiri okukuluma zonna ne zisigala ebweru zijja ne zigamba oyo ali protected ali safe ne zeetoloola ekiro kyonna tebaako neekukombako bweki ogenda okuzuuka ku makya ng'oli mulamu nnyo wajja onogamba bannange n'abadde munda y'akatimba kaani akatimba ka Katonda haleluya n'olwekyo fanga aba Seventh Day okukwata amateeka kubanga katimba kayasaawo maama neyanziza akaana kano kabadde kalungi nnyo kabadde kalungi nnyo neyanziza kakati abooluganda amateeka ga Katonda bwe gatyo amateeka ga Katonda bwe gatyo musajja watujangu wano kubuuza amateeka ga Katonda maamaani oyo omugenyi wange mukwano gwange jangu nkubuuza amateeka ga Katonda byetogeddeko byona obitegedde obitegedde kakati nina akantu kano kankubuuza ekibuuzo omanyi nga bwofaanana tosobola kulabawo kakati byaganda okulabawo okolobese ngenda mundabirwamu ogenda yiyo awo kwata yiyo ijjayo gikwate olaba otya olaba otya wankubye pawuda pawuda maaso kakati nkubuuze tunakola kyeyo pawuda olina okugisangulako oyagala ogisanguleko osigale ngaolabika bulungi kakati walabye ota nti olina pawuda mu maaso okozesa endabirwamu ayishuwa kakati nkubuuze endabirwamu endabirwamu eno yeyateese pawuda mu maaso go kakati njagala ogamba endabirwamu eyo ejjewo pawuda wali tesobola kugijjawo endagabulazi ki ekiriwo singa kino kibadde kiri katugambe eno ndabirwamu obadde ngaokirimu ng'oli mukunywa mweye gayo notamidde naye ngaobulaba luddawa n'ogenda mu bwenzi ng'obulaba bukujjudde obulabiruddawa mundabirwamu endabirwamu ekola ki ekulaga bulazi endagabulazi obulungi bwo n'obubi bwo kakati bwe mala okugamba nti oli mubi ng'ogenda okola ki ng'ogenda ku mazzi n'oli musajja mulungi nnyo muwa amazzi erongose naye mulimirako kakati amazzi g'ekibi ng'omaze okulaba ekibi nga kikuliko ng'olaba ekibi kikuliko ogenda wanazza haleluya abooluganda eno endabirwamu ge mateeka gaani gatulaga bulazi nti twetaagaani twetaaga nazza fe okukabuulirako n'okugoogerako tetutegeeza tuli basajja bamateeka oba bakazi bamateeka amateeka ganda gabulazi akabi akabenje kali luddawa atendeke nenetunabulenganda bannange nina okugenda waani bayibuli bwekisoma mu Roma neryoka ekugamba mu Romans neryoka ekugamba nti amateeka gaali musomesa amateeka gaali muki gaali musomesa naye ng'ennyonnyola eyo nkyamu si ntuufu gaali musomesa
atwala omwana ebebi atambuza omwana n'amutwala ku ssomero oba n'amusomesa ennyonnyola gye tulinaawo olulimi olugino lugamba nti amateeka gali child minder. Amateeka gali ki? Child minder ng'omulekedde omwana ogenze kukola n'omugamba nti ssaawa 2 omwana alina okubeera luddawa alina okubeera mu ssomero. Child minder akola ki? Bwamutuusayo n'akola ki? N'amulekerani awo musomesa. Amateeka ga Katonda gatutwala kubanga tweraba ne tumanya obulamu bwaffe ne gatugamba nti mujje bannange mujje mbalage omusomesa wamwe yoyo nazza. Muntegedde? Go gatulaga bulazi gye tulina okugenda kye tulina okukola. Go gabeerawo lwa kisa kya Mukama galiwo mirembe na miki mirembe na mirembe. N'olwekyo abaseveresire okubulira ku mateeka si ge gatununula gatulaga bulazi ekkubo ne gatugamba nti eno kasita ova ku mateeka ga Katonda ng'oyingidde okufa kye gatugamba. N'olwekyo musigaleyo eri eyo eyabatonda abagamba nti bambi ndi mutukuvu namwe mubeere nga baki mubeere batukuvu. Ate n'obeeranga ty omutukuvu nga amateeka ga Katonda gozanyiramu ng'oyonoona enkya n'eggulo. Mukama yagasaawo nga fensi etukuuma negata baana bange bajja kwewalanga lwadda ga buli kika ebizibu bya buli kika kubanga batambulira mu maki mu mpisa zange mu mateeka gange. Abooluganda abaagalwa bwetyo bwe njagadde tumalirize ekyokuyiga ekyolwaleero. Mukama abampeere omukisa era abeere nammwe nga tweyongera okuyiga n'okutegeera ekigambo kye. Bwetyo bwe tutyo bwe tulabise nga tuvudde mu scene 9 of Act 2 nga tusomose ate tujja kwesanga next time nga tuli mu Act 3 scene 1. Mukama abalabirire abawa omukisa abakulembere ebyo bye muwulidde ebyo bye mutegedde ebyo Mukama byabalaze naamwe mubeeye Abashunamite. Buli omu ng'ali mu mazina gaki ali mu mazina ga Mahanayimu akola ategekera Katonda we. Mukama abawa omukisa. Kambasabe muyimirire tusabe. Oluyimba lwaffe taata tuteekeremu stanza nga 2 nsanyukira ekigambo kino kye tuwulidde okwagala kwa Kristo. Sanyukira ekigambo kino Yesu Mukama atwagala nnyo birimu bingi ebisanyusa ekyo kisinga kize kwagala anjagala ye anjagala gatitano okujagala anjagala olw'ekisa kye nange namwagala. When
Let us bow our heads. God our Father, we are so thankful that you have called us. Amen. And you have revealed to us wondrous things. Amen. And it is not because we deserve it. For like all men, we have also sinned and come short of your glory. But you are a good God, you are a gracious God. And through your manservant, you have spoken to us once again this evening. God, we ask that you will grant us understanding. We ask that you will inspire us to rise up and live a life of gratitude. Not keeping this information to ourselves, but also sharing it with our brothers and sisters. Amen. Members of our family who don't know you, that they will also come to know you and may have hope as we await that day when you will come to take us home. And may it not be just what we say with our mouths, but also, and perhaps more importantly, by the way we live. May our lives so shine that when we see you through us. I want to thank you in a very special way for your man-servant, Pastor Tumisimi. I ask that you will continue to bless him. Amen. And Sabbath after Sabbath, as he stands before us, granting grace to speak your word. May we be so inspired that will not be the same people. Amen. We are praying for our church. This year you have given us a vision to grow the church. We are asking you for help from on high. Amen. Please help us. For we like to serve you, but we don't have power, so please help us. We like to serve you, but we don't have power, so please help us. Grant us the power of the Holy Spirit that we may accomplish the mission that we have. And when the year shall come to an end, may we look back and say, truly, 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 the Lord has been with us. As we bring our worship today to a close, we pause once again to thank you for what you have done. As we live into the new week, we yield ourselves into your hands. And ask that you will lead us. And ask that you will guide us. And ask that you will bless us. And unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the throne of grace with exceeding joy. To the Almighty God be glory, dominion, power, and majesty from this day forth and even forevermore. Amen.